Abasajja bogenda maso n'okubangola ba ku screen yo ku mukono ogwa left kuliko president wa Ukraine amanyidwa nga Vladimir Zelensky ate ku mukono ogwa right ye president wa France amanyidwa nga Emmanuel Jean-Michel Frederick Macron abasajja bano bavubuka bato ensonga ndese zeno je tugenda okwogerako nako olwalero ensonga je tugenda okwogerako ya Bobi Wine Muhoozi n'obukulembeze bwa Uganda oba obufuzi bwa Uganda ne Africa katubukube mu torch tubeko bye tutunulira bye tubusa amaaso abafirika obolwa obolyao abazungu kwe basinziro kubanga batukiniggukako njagala tusoke katono nnyo tuiteko wano tugenda kusoka tuite koko wa president wa France amanyidwa nga Emmanuel Jean-Michel Frederick Macron omusajja ono muvubuka muto ali myaka egy'obukulu 45 yazaalibwa 21 December 1977 aweze myaka egy'obukulu emyaka 45 era ng'ono yakwata office ey'obukulembeze bwa France mwaka gwa 2017 muvubuka muto wabula ye president bwembanga nkujekeyo njagala kutwale wa Vladimir Zelensky ono mukulembeze wa gwanga elya Ukraine eranga president wa Ukraine owomukaga ono yakwata office ey'obukulembeze mu mwaka gwa 2019 enaku z'omwezi ali abiri omwezi gwali gwa May omusajja ono yazaalibwa enaku z'omwezi 25 January 1978 yes kati aweza naye egy'obukulu 45 oyinza okwebuuza lwaki gikwatagana oli yazaalibwa ono yazaalibwa January ate oli yazaalibwa December so bwebala emyezi wesanganga bagwa mu myaka gye gimu bavubuka bato bakulembera ensi nnene ezirimu okusoomoozebwa okusoomoozebwa okutali kutono kubanga bw'otunulira Vladimir Zelensky akwata obukulembeze bw'eggwanga erya Ukraine ebwe Ukraine mu kiseera nga COVID alumbye eggwanga n'aliyisaamu abaye akasimattuka COVID ne bamuleeta mu kino Russia we yabalumba okusoomoozebwa kwonna as a young man akuyiseemu naye akuyiseemu naki kwagala nsi ye singa yali tayagala nsi ye yandibadde yagiryamu dda olukwe kubanga ng'olutalo nga Russia yakamala ebbalumba president wa America yamugamba katukuwe nnyonyi ofulume gwanga yabagamba saagala nnyonyi I mean saagala kufuluma gwanga njagala byakulwanyisa kulwana as a comedian nga omusajja yali comedian yandibadde adduka kikumi n'agamba kanve mu gwanga nende kubanga ono omusajja mu byobufuzi taluddemu yajja 2018 2019 n'awangula akalulu same apply to Bobi Wine Bobi Wine yajja 2017 n'awangula ku Kyaddondo East Constituency kakati mu bbanga lya myaka ng'ebiri n'ekitundu najja ku ntebe y'eggwanga ennene enkuyanja y'abannayuganda egamba yawangula singa yalinga si Afrika erimu etalimu demokrasia etatambulya ku mateeka oba oliawo yandibadde president w'eggwanga Uganda mu kiseera kino naye ebintu byakyuka ng'ebagamba byakyukira wa byabakama njagala tuseetule okuvaawo obeeko byotegeera mukwano gwange abasajja bano bonna bali myaka mito Bobi Wine ali mwana mu ebiri around there bano bali mwana mu etaano tebalina bumanyirivu mbya bufuzi tugenda kuvaawo mbanirizaako bassebo ne banyabo mwenna gye musinziro kubanga mutugoberera abali mu bitundu by'ensi ebyenjawulo bannayuganda nga muli awo mu kyondo kya Buwarabu Saudi Arabia n'ebirala byonna abali mu ggwanga erya America mwebali nnyo mwebalire ddala abali wano ku lukalu lw'omuddugavu Africa bannange mwebali nnyo mwebalire ddala muganda wange amanyiddwa nga
manager Lewis okuva mu United Arab Emirates, nkulamusizaako webala gyotuusaako engalo. Kale njagala tusetule embozi yaffe, katuveko mu kalango kano, then nzije tusetule embozi. Anna Uganda kanaka makamwe oyagala nyumba yerabike bulungi ekuwese kitiibwa kamba njuli abakau ka Derrick Investments banonga bakafuru mukola amayinja aga designing nyumba oyagala njuyi yerabike nga yaba minister erabike nga abaji designers abavudde bulaya kuba ku namba ze simu ezo oba basinkane wali ekisasi okulirana step by step tojja kwejusa jukira beba kauka Derrick Investments mukulikeyo mukalanga ako. Nenda kutandika n'ebibuzo. Bobby Wine kizibu kya Uganda? Ye, kizibu kya Uganda eri abo abalemedde mu buyinza. Bobby Wine wa mugaso eri eggwanga? Ye, wa mugaso eri abo abayayanira enkyukakyuka mu ggwanga Uganda. Enkyukakyuka etegeeza ki? Ebirowoozo bye bikyusa eggwanga. Ebirowoozo bye bikyusa eggwanga. Naye ate ebirowoozo biva mu nkyukakyuka eziba zikoleddwa. Bw'obeera nga omuntu omu yali mu kifo, njagala nkubuulire bingi ebisobola okuba nga biremererwa okutuukibwako kubanga tewali ndowooza mpya ziba zizze. Naye buli wabaawo mu kifo enkyukakyuka n'ebibala ebivaawo birabika. Kakati Bobby Wine mubi era Bobby Wine kizibu, naye eri abo abeegwanyiza bannakigwanyizi abataagala kuva mu buyinza, Bobby Wine mulungi, ye mulungi eri abo abayayanira enkyukakyuka, abaagala okulaba ku bintu nga bikyuka, abaagala okulaba ku bintu nga bibeera byanjawulo mu Uganda. Kati awo ye njawulo. Njagala nkuleetere wano, nkuleetere ensonga eno olw'ensonga nti Gen.Muhoozi gye bubuddeko yalayira n'agamba nti tasobola kukkiriza Kyagulanyi kufuga ggwanga. Actually temuyita na Kyagulanyi, yamuyita ka Bobby Wine ka. Kakati wano wetujira n'ensonga lwaki nakusoseza eri mba Macron ne Zelensky nti Zelensky yali comedian, Kyagulanyi muyimbi, Macron is a young man leading in singer France. Eyo statement indala kubanga ono Macron agenda kuata France yali miaka ndoza nga 39. Yes, yali miaka nga 39 awo. Ne singa twaine ne ndoza bweti wana abazungu we batusingira bakkiriza ebirowoozo ebipya mu mawanga gaabwe, bakkiriza ebirowoozo ebipya kubanga ebimu kubitusibye ife amawanga ga Afrika ebitusibye emabega kwe kubeera nga twalemererwa era tulemererwanga n'okukyusa obukulembeze ne bwe buba bwa LC1. Osanga omusajja yaliko mu 89 nga yakyakala kata ekyalo kyewammwe. Enkyukakyuka eva mu birowoozo, ebirowoozo bireetebwa abo ababazze. Okugeza omuntu bw'ava n'agenda ebweru w'eggwanga agenda n'asaka ebirowoozo ne bye yeegombyeyo n'abireeta mu ggwanga. Omuntu buli w'obeera myaka emikadde amazima gali nti bingi by'otagenda ku bingi by'oba totegeera by'oba togenda kutegeera naye nga babikunnyonnyola ng'obiraba bya bwonoonefu. Kale nno Gen.Muhoozi Kanyeirugaba ye nga munnamagye kuba tannawummula ayogera ku by'obufuzi, ayogera ku by'obukulembeze, tetumanyi bw'anaawummula n'aba ayogera atya, naye okulayira kw'agenza akola era nga bamaze n'okukakasa okuyita mu baramu nti bagenda kutwala kyonna ekyetaagisa okusobola okulwana Kyagulanyi mawanga g'ebweru nga batandikira ku mmwe Bannayuganda mu abamusondera ssente ajavuganye obukulembeze. Era nga bagambye bakitegeera era bakkiriza nti ddala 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 kigenda kuba costinga a lot of money ne they are willing
okuteeka mu ssente zonna zebanaateekamu. Mpuliriza bulungi. Enso kukula yetaaga actually munansi. Nebwatera munansi, ensi yetaaga muntu ajagala. Muntu ajagala. Macron ali mu nsi ya Ukraine ekubwamu ebikompola asobola okudduka ne wali wewaabwe. Gwe munna Uganda toyinayo wamme walala. Toyinayo wamme walala. Kubanga olwaleero Gen.Muhoozi alwana Bobi Wine agoge mazima. Alwana Kyagulanyi talwana taatawe. Taatawe wedde yali mu buyinza. Obokitegedde naye alwana Kyagulanyi duwaki. Feno mu Afrika tulwanira mugati. Tulwana kusinga si kukola bigenda kubeerawo. Kati nga Gen.Muhoozi we yagamba nti erinnya Muhoozi abasobola dinnyonnyola muli nnyonnyole erinnya eryo munnange lirina mukuuma. Kakati you expect ali eyo Gen.Muhoozi okujja alwane taatawe. Era Gen.Muhoozi okubanga focus agitadde kukita lwaki agitadde kukyagulanyi. Yandi kitadde kwalina obuyinza mu kiseera kino. Naye alwana ali mu kwega ye yasalawo kulwana Kyagulanyi ngeri taata bw'atwaza. Kulwana Kyagulanyi nga taata bw'atwaza. Gwe lwaki teweebuuza ali eyampuliriza nti lwaki talwana nnamba emu oli. Kubanga taata yamala dda okunnyonnyola nti ono Muhoozi. Oba okitegedde omwana aina kuuma taata we. Kakati nga bwe nakugamba nti omu ku bantu abamu ku abo abasinga okukuba Bobi Wine ng'ajja mu byobufuzi mwali mutaamala emirundi. Naye ate mu biseera ng'akuba Bobi Wine bannayuganda we mwamuwagalira kubanga mmwe babazannyira ku mitwe ne mutalowooza na ki kigenda maaso. Taamala emirundi yajjanga najja n'awaana Bobi Wine n'amuwaana nnyo. Omanyi abamu mmwe ensonga temuzitunulya nga bwe ziyina kubeera. Oli bw'ajja n'awaana Bobi Wine nga mukuba enduulu social media nga mumuwanika mumuwanika. Ono ye taamala emirundi bwe yajjanga n'awaana Bobi Wine nga tukuba enduulu nyekiki kye yakolanga. Bobi Wine tasobola kubeerawo nga ye omuntu. Bobi Wine yeetaaga abantu abalala abasobola omuwanirira. Kakati taamala emirundi gino emirandira ye gye yatemanga. Gwe eriyasiruka wagobwojja ng'akukuba akuvuma nga weekyawo ova ku Kyagulanyi. Besigye bwogira oti ng'amukuba fe tusigala tugamba awaana principle. Bannanga omusajja yalabika yakyuka. Nedda ssebo nja kuwa example endala nti bwe mubeera mu kisaawe omupiira gusambibwa abantu kumi n'omu be bantu abiri mu babiri naye kumi n'omu saidi eno omupiira tegutandikirangako ku striker. Omupiira gutandikira ku goalkeeper ne gujja mba defender ne gujja nga gusaasaana ne gugenda mba winger. Bawinga be bagabira striker n'amaliriza. Naye singa kocha alikola ensobi naberanga striker ni lwakoze ensobi awaana muwane ne watalichi awaana muwane. Eno bana abasambi abalala bagenda tandika okuwulira obujja. Bwe banaawulira obujja kitegeeza bagenda kuba striker oyo tebamuwa mupiira. Bwe bandimuweredde ateebe nga bakuba baka pass kyonna kye baba bakola kumulabisa bubi kubanga luli twatekangawo effort yaffe yagende ateebe. Kakati ffe tebatulabawo kanaffe katugumumme abulire ddala bamukyawe. Kakati taamala emirundi kye yakolanga ng'atema bano abali ebbali n'abakuba n'abavuma ne beekyawe okuliraana Kyagulanyi. Kyagulanyi n'asigala mu bbanga ogu omu. Kakati olwaleero Gen.Muhoozi azze muli mu kwoza. Gen.Muhoozi azze avuganya kitaawe mubadde ki. Gen.Muhoozi nyini yakugamba nti ono Muhoozi
ya ino okunkuuma kakati atandise emirimo gye arwana Kyagulanyi yandirwa bwaba ayagala ntebe ekyo kirungi bwaba ayagala ntebe yandibadde arwana ali waggulu kuba bagoba agulina yandibadde agoba Gen.Muhoozi naye bwogoba owokubiri gwe mugamba nti ruuza kitegeeza olina ebigendererwa ebikugamba ebikuumira aliyo waggulu osobole okulwana n'ono omumalira obudde okusobola okutuuka oli ali waggulu simanyi oba ntegeerekeka ku byennyinnyonnyola bino byonna byonna ebibuuzo ebyaliwo Kyagulanyi akyali muto Kyagulanyi teyasoma Kyagulanyi muyimbi those are propaganda bibuuzo byamalwa you know what Zelensky yali muyimbi yali muzanyi wa filimu nezigana ganamu nasala nagenda mu kuzanya comedy yava mu comedy bano badingo mani abateeka ebigoye mu mbuto mugende munonye ku butambi bwe ku YouTube kwebuli yaveyo nawa matuka omwaka ogu navuganya bwamala okuvuganya nawangula mbiri kumi na mwenda na kuzomweza abiri May nawangula kati ye president atuddewo atambuze gwanga eria Ukraine Macron mwana muto George Weah yali mu Liberia yali musambi wa mupira is now a president abafe omuntu wanabanga tava mu line ya byabufuzi talifuuka obwetavu bwe gwanga bobu vaawo kakati muve mu diversions Gen.Muhoozi ali mukuuma tata we waggulu nga batamale mirundi we bazze bakikola ali mukulya budde wano obwa Kyagulanyi wano wansi omanyi omuntu nga anakereya asooka n'akulinda gwe n'akuziiza ziiza atadde ebiti mu kkubo ali mu maaso eri yeeyongereyo kakati wano jasi bali mu kuziiza gezaako kuziiza balaba atuukiridde ali waggulu amutuuseeko atandise omutu uyanya takyatuuka bagamba tutegeetege amaggwa bannaayo omusajja w'anaabuukira lino eriggwa nga muzeeyagize muzuukuke bannayuganda amannya gange nze Sajjime njagala kubebaza b'entambula nammwe abatuteekamu ssente bwe bakawo ka Derek Investments banoonyeko ate nga jajja mumala nsonga kuba ku namba y'essimu eri mu langi ya black kuliko MTN ne Airtel asangibwa ntwetwe mukubireko amale ebizibu byo byonna ebizibu byolina tozaala yagala luzaalo munoonyeeko ate ayagala okulanga naffe kuba ku namba y'essimu eri mu langi ya green ku mukono ogwa left ojja kuba ng'onfuna bulungi njagala kubasiibulirano mubadde balabi balungi wa video of like subscribing mukama Katonda abankuumire peace.